omwami w'omuti omwogera nzowe wange mwogerako nti ye Vivian Naggayi. Mwami Kabogere yazze ku mukolo. Yazze. Lwaki? Adayina ensonga lwaki. Ate ono yaani? Ono ye Seruwu. Seruwu. Leeta mumuwe sabbuuni ono. Mumuwe. Kakati tukwongedde oyina mulirwana wo naye yakazaala. Yani Nakanwaki. mwongere sabbuuni wa Nakanwaki. Mulero soomanyiyo. Lero si yawo. Yoyeewa mwe batwala. Chairman yani. Mwami Fula. Okuwa wa chairman naye omumutwalire. N'abakyala yani. N'abakyala ye Nalwadda. Yani? Nalwadda. Nalwadda naye muwe bamutwalire. Ali omulala gw'oyagaliza kaale ewammwe. Ayizaayo. Olabye nti olwawo okwagaliza banno. Nagalizaayo mukyala Judy. Muwe n'owa mukyala Judy amutwale. Ani omulala? Mulala njagalizaayo oli omulamu wange. Muwe wa mulamu wa mutwale. Kaakati nendako ate engeri gye bwebazizza leeta ekirabo kiri ekyasigaddewo ekyo nakyo tukimuwe. Muwe ekirabo. Okola mulimu ki? Ayise n'eno. Nze mbadde ntunda ngoye. Otunda ngoye mu butale? Essebu. Engoye kapito wakozesa ssente mmeka? Natandise emitwalo 10 nga sina ssente. Bw'owatandise emitwalo 10 egyo kati oli mu ssente mmeka? Essaawa eno ndi mitwalo 3 naye nga mbulamu sirimu. Okyabulamu? Jangu wano. Tuuleko tuula wano. Eno ya mwami wo atali ku mukolo, eno yebadde eyo. Ebyo byebintu bye tukuwa. Kati oyagala kapitaali mu ssente mmeka? Kapito njadde njagala emitwalo 6. Bw'ofuna emitwalo 6 gy'oyagala okwongera ku 3 oba tukunoonyeza 3? Mbadde njagala. Huwa. Wangi. Huwa gy'ogyagala. Ate njagala okumunyamba oba nfumira. Olina abaana bameka? Nina abaana 7. Abaana olina 7? Leeta ensawo ya sukaali tugiwe ono ow'abaana 7 agenda anywesa abaana. Kalungi omugagga azze wano olwaleero emunyinya. Emiki? Emunyinya. Eminyinya. Eminyinya. Lunyinya. None ekyalo kyabeerako tekimanyi. Erunyinya. Akuwadde ensawo ya sukaali eyo ogenda onywesa abaana. Eyanze. Ate ssebo oyo ndowooza abajjajja ne kuba gwayanjudde abamaama wange. Maama ng'oli mu kintu tuula ku ntebe zo. Kaakati ono ogambye yaani? Ono ye Seruwuge Jerimaya. Jerimaya Seruwuge mulabyeko essanyu. Seruwuge Jerimaya obwekaseka. Akati nange tomubikka leka essanyu ly'omwana lirabike naawe. Nange ne muto wange oyo bwe twatudde nze nkola mu Rose Form Mattresses. Bakola mifaliso egisinga obulungi mu nsi yonna. Bw'oba munnayuganda oteekwa kusula ku Rose Form. Ne bw'obeera munnakenya Rose Form akolera. Kati tulina emifaliso bagiyita orthopedic mattress. Gwe mufaliso oguliko ogw'abalwala emigongo. Ogula mufaliso gwe bayita orthopedic mattress. Ogula mufaliso ki? Opomiki. Omufaliso ogw'abalwala emigongo Rose
Roseform gye yaleeta baguyita orthopedic mattress. Baguyita batya? Orthopedic mattress. Baguyita batya? Orthopedic mattress. Bakubire engalo ez'amaanyi. Kakati abagagga ng'oyo Kalungi muto wange n'abalala bali awo ate go gwe basulako baguyita pocket hybrid extra hard. Pocket hybrid extra hard. Kati ogwo bwe gwaba akolamu ate tulina n'omulala baguyita fit sleep mattress. Fit sleep mattress. Wangi? Fit sleep mattress. Bakubire engalo ez'amaanyi. Kakati olw'okuba onogambye yani? Seruge Jeremiah. Seruge Jeremiah tumuwadde omufaliso mu baana b'omusanvu yaba atwala omufaliso gwa Roseform mattress. Teweebaza nze omugagga y'oli muleete Roseform yakikoze dda. Nje sisula ku bifaliso nsula ku Roseform mattress. Kakati nga bwe nkola mu Roseform ne muto wange oyo yantumye n'agamba omuntu yenna n'asinga okusanyusa mu mukolo omwana gwe tuwadde omufaliso guno tetuguwadde gwe na kitaawe. Kaakati kwata omuzindaalo weebaza omugagga ku lwa Roseform n'ebirala byakuwadde. Ekirala kikyobadde oyagala? Njagala sente za kwongeramu kapito. Okyayagala? Kakati w'okaabidde si wazibu ojja kwebaza lumu. Katonda aleeta abantu mu nsi nga waabatadde we balina okusitukira ate abantu tebamanya lwe balisituka. Nze nazaano nga simanyi nti omugagga wange Dikka anampa ku ssente nga simanyi nti n'abakoba nampa ku ki? Ku ssente. Kakati ke bampadde ku ssente nange kankujooge. Oyagala emitwalo emeka? 3 okuweza 6. Nze ntandise n'emitwalo 2. Kati nkulangirirako omukisa ogw'enjawulo okwata ku ssente zino. Nkulangirirako omukisa guno ogira otuula wano n'omugole omukyala akomewo amala okusiima nkukolera ekyenjawulo ogenda kuva mu mukolo guno nga gwe nnambemu wa Uganda. Zizo zijja zitandise.